Baganda bange, woba oli eyo nga wanywa kw'oyo soda. Soda yali ow'eccupa naye nga kasanikira ka plastic. Tuyina meeting woba gy'oli ku State Square. Gwe, manywa soda wadda. Soda wadda. Bulijjo manyi ndi muto. Naye olulabye aka kafaananyi baali bakankweka, olulabye aka kafaananyi. Ssebo ne igo lye yasookawo naliwo. Oyo nezina enkofiira zedda, laba enkofiira. Mwana, I'm sure bino gavumenti byekwatakwata mu bintu, laika yakwata mu birth certificate yange. Buli kimu kye ndimu kyadda, enkofiira, kiteteeyi, soda, igo. I'm starting to kubusa busa ne my myaka. Emyaka jange. I'm 21 really. The soda. Walanga joling oli mulamu nga bamunywa. We have a meeting. Mwana. Ndi mukulu. Gwe, soda wa plastic, like a soda wa chupa, kasani kila ka plastic. This is too much. Nguzi asuse, mutansi noteke nguzi mumia kajabati. Nema yindi mkulu.